Ssematiko agaggyibwa omuwuulu omufumbo yagagaba. Twajja Buganda kulya nnyama, gaali maddu agassa emmandwa emasajja. Abaalugera baalutuusa nti olaba ow'omulirwano ayita mu ntungo omanyirawo nti welitaba ddalu kyandiba ekizindo. Saagala kufuuka balwejiira ng'ensimbi egula muwogo owa nnakakyakyali, mukkirize nneyabye mu mpya z'ababazi ezitoosa bakyaze. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere neddira emmamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka, omusomesa w'Oluganda ow'ekyasa n'obuwangwa bw'Abaganda n'obulombolombo ku mutimbagano. Gwe wenna munnange anaabeera ng'aweefunira ekitabo Entabiro y'Oluganda olw'edda kye nawandiika nze kennyini ojja kifuna ku 60,000. Ate ekitabo ekirala ekirimu amannya g'Abaganda n'ebika mwe gasibuka ojja kifuna ku 30,000 mu soft copy. Waliwo ekitabo ekirimu engero z'Abaganda eziwerera ddala 5,500, ekyo ekitabo ojja kifuna ku 16,000 gwe wenna akyetaaga. Oyita ku namba zange ez'essimu ze zino: Airtel eri kasalaba 256 751 4769, oba oyinza okuyita ku MTN eri kasalaba 256 788 461 228. Ntuuse n'embuulirire y'olunaku olwaleero. Embuli ey'olunaku olwaleero egamba nti batankulu kwetakulira, batankulu kwetakulira. Eyali yeeyogerwako yali nkoko, nga bw'olengera enkoko eyo eyo etambula, nga bw'olengera enkoko eyo etambula n'obwana bwayo gye baagereesaako mu biseera eby'edda. Abaganda bagamba nti batankulu kwetakulira. Amakulu g'ekyo ge galiwa? Amakulu g'olugero olugamba nti batankulu kwetakulira ge galiwa? Kaakati wano mu buwangwa bw'Abaganda, bamaama baffe, bataata baffe n'ab'eŋŋanda zaffe batuliisa, batulabirira, batunoonyeza ssente ebbanga lye tubeera nga tukyali mabujje. Naye ate bw'okula oba oyina okulekera bazadde bo ekyanya. Waliwo bye wabatawaanyaamu ng'okyali muto, ate kaakati ebibeera bitakyasoboka. Oba oyina naawe okwenoonyeza olugoye lw'oyambala, jjukira luli baakuguliranga lugulire. Oba oyina okunoonya ssente z'onoolya, oba oyina okulima emmere gy'onoolya, kitegeeza baakuta. Abazadde batuvunaanyizibwako nga tukyali bato, naye bwe tukula naffe babeera batutadde, kubanga batankulu kwetakulira. Naye ate nvumirira nnyo abazadde abasuula abaana abato amabujje agatasobola kweweereza na kwetuusaako byetaago. Kale ggwe wenna awulira bino, toddamu okukkulumira nnyoko oba kitaawo nti takuyamba. Waweza dda emyaka 18, lwaki tokola? Lwaki tokola? Naye n'ogira nti kitange ate tannyamba, maama tampa mmere yakulya. Yakulabirira naye kyeyasobola. Abaganda ebagambira nti batankulu kwetakulira. Bw'oba oli mukulu nawe kwata olugendo lugendo okole. Muve mu kwezinga mu maka g'abajjajjammwe, muve mu kwezinga mu maka g'abakitammwe ne bamaama bammwe. Mukuze ekimala, mukuze ekimala. Toyina kusula wa nnyoko, toyina kusula wa kitaawo. Batankulu kwetakulira, baakuta okuze, genda okole. Nze Kanoonya Juma omulangira w'ebukerekere neddira emmamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka. Gwate oli wasaddi ng'okyali wa kitaawo, gwate kwegamba temwetaaya na kwetaaya. Kale nno baakuta, weetakulire. Ndi kasalaba 256 751 4769, oba kasalaba 256 788 461 228.